hydrocephalus bitambulira omwe bisere ebimu ne wankubadde ng'ekimu kye kitera okuviirako ekirala. Hydrocephalus ndwadde ya mutwe ereeta amazzi agasusse naddala ku kitundu ewali obwongo ekiviirako omutwe gw'omwana okugejja mpozi oboolyawo okusinga bwe gwandibadde. Kyokka ate spina bifida bulwadde obukwata omwana ng'akyali mu lubuto lwa nnyina oba oluusi ng'amaze okuzaalibwa wabula nga nnyina w'azaalidde tewabadde wayonjo ekireetera amagumba g'omwana ono obutatondebwa bulungi nga bwe galina okubeera. Tulina ebisenge munda mu bwongo, amazzi gano bwe geeyongera mu bungi gaba ganyigiriza obwongo n'ekikosa enkula y'obwongo ekyeyolesa mu nkula y'omwana. Omwana alina amazzi mangi mu mutwe, omutwe guba gweyongera okugejja, nekikosa amaaso ne gaba nga gatunula wansi, emisuwa gy'okumutu ne gitandika okwereega. Mu bantu abakulu, hydrocephalus oba amazzi mu mutwe gajja ng'omuntu afunye akabenje naddala singa kakosa oludda olw'obwongo, kyokka ye omutwe gumuluma bulumi teguzimba. Obulwadde bayita hydrocephalus ekibuleeta mu nsi yaffe, abaana abasinga tebazaalibwa nabo nawala babufuna bufuni obulwadde bubakwata nga bamaze okuzaalibwa. Kafo ke yazaalibwamu tekali kayonjo nnyo, n'alwala obulwadde omugenda mu musaayi ne bugenda munda mu bwongo ne bukosa obwongo ne buziba amabu. Kwensanze Rita Anjuchire nga mutuuze we mutungo bina mu ggombolola y'e Nakawa era ng'atunda sitokisi saako n'emisipi wamu n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo, kyokka nga ku luguudo wano w'atuula n'omwana we ow'emyaka 3 Shafik Tabula gwazazika wansi olw'obutasobola kutuula bulungi ate nga n'omutwe gwe munene nnyo era ng'agamba nti abasawo baamutegeeza nti kiva ku mwana ono okuba n'amazzi mu mutwe. Munange namuzaala bulungi nga talina buzibu, we yaweza emyezi 3-2 n'entandika okulaba nga magulu gakuza cross legged. Wena we yaweza emyezi 4-5 ne bangamba nti alina amazzi mutwe nga oluvannyuma lw'okumutwala mu ddwaliro. Abasawo bangamba nti omwana namufuuye empewo ng'akyali mu buto naye nange mwennyini kyesitamanyi. Kitaawe w'omwana ono yamuddukako oluvannyuma lw'okumanya ku mbeera omwana mwe yali nga ne famire y'omwami baamugoba nga bagamba nti ewaabwe tebazaala baana. Kikula kino bangi kibatuukako olw'abantu obutamanya kireeta bulwadde buno, abamu ne babuyita eddogo. Kale teyaweza na mwezi n'andeka mu nnyumba n'omwana wange nga noonye ekyokkola ne kimbula. Embeera y'okusosolebwa mu baana eno esusse tetandikidde mu famiri zimwokka, wabula n'embasawo gye tugenda ne masomero gye tugenda abaana bano basosereddwa nnyo. Dr. Ogwal Michael okuva mu Kiwa Children's Hospital atubulira kwe buva, kyokka nga bwebulabwa amangu omwana asobola okujjanjabwa n'awona. Omwana azaalibwa nga enkizi teyatondebwa bulungi, amagumba gano agatubeera ku mugongo gabayita mu luzungu backbone gaba tegatondebwa bulungi, kati parts ez'enjawulo ez'enkizi neziyita mu magumba ago, kati kye kisawo ky'olaba ekibeera ku mugongo gw'omwana yebera nkizi nga teyakula bulungi. Kati waba wakakwate ku bwongo bw'omwana ne surrounding, kati obuuka busobola okuyita omwo ne bambuka munda mu mutwe. Bibalo by'eddwaliro erikola ku ndwadde eno hospital erisangibwa Embale mu mwaka gwa 2021 abantu 13 be bagenda ku ddwaliro lino okufuna obujjanjabi, kyokka nga wetutuukidde olwaleero abantu abasoba mu 6 be bafuna obulwadde buno buli mwaka. Olwaleero Uganda yegase ku nsi yonna okwefumiitiriza ku lunaku luno era ng'omu ku bakaawonawo b'obulwadde buno Kauma Fortunate Benjamin atubulidde engeri gy'asobodde okubaawo. Kuzaalibwa kwange kangambe nti obuliyesa abaana baaliwo naye oboolyawo ebikwata ku mbeera eno baali tebannaba kugiyiga bulungi oba amawulire gaali tegannaba kusaasaana nnyo. So nenfuna okulongosebwa kwange kwasooka oluvannyuma lw'emyezi 2. Maama wange ne bamuyitiramu engeri gye tunaabeerawo kuba baamunnyonnyola nti kino ekizibu oba eno embeera ejja kubeera ya bulamu bonna. Mu kiseera kino minisitule y'ebyenjigiriza erina enteekateeka ey'enjawulo gyetegese okuyambako ku baana kikula kino era nga bannyonnyola bwe bati ku nsonga eno. We are coming up with the National Inclusive Education Policy, which is looking at education for everyone.
mu buvanjuba bwa semazinga Africa okusinzira ku kunoonyereza okukoleddwa omusawo omu akola ku bantu obukadde 10 abalina ekirwadde kino ekiraga obwetaavu bw'abasawo era nga wano mu Uganda gavumenti esabiddwa okwongera amaanyi mu kulwanyisa n'okujjanjaba abantu abalina obulwadde bwa spina bifida hydrocephalus. Mark Jackson Kasule, BBS Terry Faina, Ageesigika mu ddiiro lyo.